Uganda, Byogere. Pola mpola nzeto mbenye chiwato mazina ga squeeze siwia bato DJ muziki ya kubaba nina loko biya katumunyu we boto kuboto katitia disingo sina gamba ba ex wange wona wafa ngambia disingo sina gamba wangi wa ex wange wona wafa. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe. Oli kumukutu kwa Uganda Byogere yonaje sinzira kubatengo tulaba tukubirizo subscribinga okusharing okomentinga sakuno kunyiso mukutu kwa Uganda Byogere of course nga mantu ina emubulimbera yokola analysis kugatira kunsonga kubomulira nsonga sakuno kuwa emboze sali za bulijo nakulwa sande na ye mganda wanga kasana kali mchibuga Kampala one na ye yembera abamu kubo bali mukukaba nkube fuse nkuba naye kati ffe tuli mu mbeera egezaako kubatenga balancing weather nakulejja kakuba katonyeko naye kati era ate omusana gwase tulina ekifo kye tulimba kiyita batya sonku ekifo ffe yadde atuguziza amazzi ne tukiyiseewo bakiyitani time out leisure park time out time out olwo aba papa yangu sende ze zimugweko wana izo fira matazeeko wano amazi ga 10 nanywanga. Anyway, time out leisure park wetuli na baita na mgongo. Obachira. Wakati kati wa na mgongo, mbalwa na Wellspring. Na mgongo, mbalwa ne Wellspring. Neka fokalu kafokalunji wetusinzide wetufonya obuda mona kero okujjo kwaya wayamuko ensonga nze kakalam de answer abatula basakona batugoberera mu nseze njawulo na dalala abatulabira mugwangira ku Uganda mwe banyemwe bali de dalala abatulabira mugwangira Netherland mwe namwe na itaba denjogera koko ne mama wangu bamita Josephine ali mu Netherland yao na ngamba ina team ya abantu abachala bekunganya abatulabo okufa ko bufimwe banyomwe bali de dala atulabira mugwangira Denmark mwe banyomwe bali de dala mu UK mwe banyomwe bali de dala America mwe banyomwe bali de dala Rwanda Tanzania Kenya yonaje musizira kwata mutulaba mwe bali nyo mwe bali de dala mukutu gwa Uganda Byogere njagalo kwata nga sina batandika nino mugenyi gwe tugeno kwata tuogerezeganya mu kona ye simu pia masoga mwe ate simu pia matuga mwe alina tune egeza ko kubatenge yogeza abantu mukasera kano mtugende waya waya muko na yina inga sina batandika kasoke maloku atenga kutegeza ntuli omune bana pa Beat Squad collection bano batunda ngoye eranga basange bakugwanda plaza maliro gwo kubiri second floor ngamba mupaka eyo mu kisenya awo imira ku motoka zente bebote bakapandike ente bebote olengero maliro gwo kubiri KP84 uja kubatengo laba Beat Squad collection batunde ngoye eza second ya nenga teza dala oso kwatengo ita oso kwatengo nyimira twina a Sheikh Zaid Yusuf asange wa mutundwe nga ku Kampala University. Usoro kwatengo genda yo nalombe dua ensonga ne solo kwatenga zitambula ngwe zino kwatenga zitambula. Number 1 swa screen ya. Lwachi sikujukiza lumune ku through agency bano batu ala bantu bweru eranga basanga ku MJ Plaza nga ku police ye Kasangati. Aha, MJ Plaza usoro kwatengo genda batukirira abana abo bulenze sasula ko miyoni mu kitundu ngo genda mugwanga lya kata enalo zisasulanga otuse lyo tani sokola abana abo bwalo sasule mitwale 5 no sasula no genda national ID air ticket na buli chimpa sporti babikukolera waliwe milimu ejiri mugwanga lya Poland basa sula milioni 8 osasula ku milioni 35 osasula visa etuse enamberi wansi wa screen ya ujikoze sesoku patenga ogena no chapa mpola mpola kali kwaniliza kwenye si Uganda nange nsani so kusanga baza singeza buli joli musajja mukaka mubotyo nyo nokusinga wa nokusinga o omusana gutu yasu akuba vibe nyingi lero era chovola wandi Eri waguru. Anyway, nyale nyagalanga tetuna batanika interview ya lero. Osoko tukangemu nga tutandika. Tutandike na akayimba ako gonna. Ngawe kali. Yo, mwenye watulaba wano bampita baza baza young daddy no management representing Juma Promotions. Yes sir. Bampita baza baza na che. Na lo. Ya man. Ebala ya kute. Bata zeba tide. Na wazeba tudebe zinze. Ze wa mama nagwe kuvada wenaze bande nkulabo ntunulide tochitya disingo sirina gamba ba ex wange bonna bafa ngambye disingo sirina gamba ba ex wange bonna bafa se onina lero wokute wewo onina lero nywezo bugalo to bujawo kona onina lero wokute wewo onina lero nywezo bugalo to bujawo
tulo. Iyo mkoze bubi. Yonge la yoko katini. Mpunye bae mbusaji ya wanda mkoze kufuji. Taka ndeze na iwa nekonga nyimba. Tinovo. Tuongereyo, tuongereyo. Kunde tulina na awi. Kapalina mbulira wa josura. Ya. Wabigira webi obi okola. Eyengeri jewe nyogontola. Zenchankala nyamama nyabo. Weno nyirirangaba modo. Kona. Ate mama oya kuwa kawato. Ogonda ngata ya muogo. Ndiri wozi nane tugwa mbikopo. Katinkwata nyobe chinyize balumole nugwe nyinji besoze zinebyo kunyana biguze tuzinenga betunywa kwato munyigo ngukese katalina slow by slow pulido nyonyogera nemisi wanajo jereze onina lero wokute wewo onina lero nywezo bugalo tobujao onina lero wokute wewo onina lero nywezo bugalo to let me tell them show katinkwata nyo basirike gona tubabuze bigambo batunule tubatamye bala bafulume ah sife twabayise batuleke nze mwana gwantu sewa Ewale mkutuka balala Okumanya ngontu sewala Chempulira chinemyo kunyonyola Katinyabu mpola mpola nzeto mbenye chiwato Mazina ga squeeze siwi ya bato Dijo mziki ya kubaba nina loko Bia katumunywe boto kuboto Katitia disingo Sina gamba Ba exi wange Wona wafa Ngambia disingo Sina gamba Wanji wa exi wange Wona wafa Bake ba exi wa chinunyo chike ba exi wa singo Bake di ba exi wa wafa Okay, ba exi wa wona wafa Wona Nze wenda kuyamba kwa muyambi Dead Ndisiri singo Nenga kwa wabo shaba uliza Oma wana wana wumaze wa tiktoko Wabo shaba uliza Mujeba le Ate waka makada nyuma Kasa Yesa hey. Kogwe Banang yeah. Zera nkali wala Nenda maso Anyway, basa basa manyaga matufu gwana Manyaga matufu Bampita Nyanzi Michael Ndi musajja Muganda neddira mbogo. Wow. Straight from Masaka. Abembogo kozi bakola bakola chi mu bwakabaka bwa Buganda mu lubiri. Tojja nyo. Tujja kulanya. Kati olabaza omunyala ngu mbimanyi. Banna mbimanyi nyo. Bona atandikawo. Bona atandikawo. Banna atandikawo. Yakwabya. Obadde okubana obuyimba n'enzijukira. Aba negeje bakuzanya mu gibakola mu dobozi lyo wakati wa TikTok ngaba kozesa amalobozi gozanya mu byabagala nengamba musajja ange bazabaza ndoza tunatero muletere bafu ne bucket tutya wana buyisa obubinyo bane kyo bomanya abana abo sibaina ko buzimu bonna naye bane kyo bakola kye kisinga mbagala nyo naye abana banyirira ku TikTok obalaba obo bayiso tya sina kye naba koze bao sina kye naba koze Nena ange mbalengera. Story weka. Story weka. Tuli na Peter ali ku kamera msajja wange ne Sonko wali lero semo ya producing the show nebigendo obubiyo nabyo nababinenya Sonko wa good talent. Yali emabega wa kamera. So baza baza. Yaman. Njaga tudeyo ko ku live eiyo ya before tonaba yingira mu bali omubali ogutandiko guyingira kiki kyogata gatao omubali era okola ki ng'omuntu nali era nga njiri ba kibiki naye omubali oguyingira kale ebya omubali nagulingamu naye nga ndi kodinga ebyange Just ebyange nga si business nga ndi just nyumirwa muziki mpandiika nyamba abamwa Nenga nkolera era mu studio za finga uzimanyi nganze byange si bitwala nyo serious. Then awina sangira abasajja abakola ki abanda ba business like nga one year and a half back. Yaman. Nganya kulabamu. Waliwo kyali wange bamwita promoter Juma. Juma ono wechireka aha Juma musajja wange na Juma oyo musajja wange nina musanga mu ndonge era weti nga omanyi wetu yita mu manyize by the way lwachi olaba vibe yange liwete ndi musajja wa vibe just na ebintu byake nga ako naye nge bala ebala siva mu bala nga siva mu bala naye nga ekintu alayo Kulaba biri ebintu ebikutwala ku TikTok. Kagala otemeko kigambo. Nenda ngandi. Sebo sanga ebintu ebyo. Tina nyo kyembyagaza.
Naye binsanyusa just kubira bako. Nangende olaba ku bintu ebi. Interview na yagale dewa. Ngajira mo jitani se bwotyo. Nenge yotuvudde yo. Yesa. Eje nasanga msajjo we promoter Juma. Nga nayaze kulala. Yasiya vibe nenkwata. Basajja ne bampa ne vibe nga mwao nenkuba mwa bu freestyle bichi. Nagagwe boy, chimanyo oli mubi. Chimanyo osobola. Konze nsobola. Natandika ku okutete nkanya ngamba kati we sajja wati ne wati we tugenda wano ne wano wano we wano ne wano segera ndo laba lumumba ndiyo nga kasimu kaisewo kaze nga waliwo msajja wa mitanu wa management yaman na jambo la mtu kole nga te siwa pulesha na ngamba jantu kole nze nkulabye abantu batunulire bulungi Mbalaba banaye baganda bange mwena batulaba atenga mwe musinga mwana I know era mwe bali kutulaba mwe bali muganda anga kalamu de answer nenga chemba manya abantu sibanyimiriza ko sheya tusala omanya mbweze zigera abana bagale batugamba mute tuli bategese ne bagamba baza abantu bangamba nafuna sere za promoter nda zifuna lwabu chapa baza soko banyimize wa masho jetu akole ziguti banange tetu ategeka Nenga chemba mmanya. Ah, life eno, life eno. Eyo show. Yeah. Yosi jina ko buzibu bonana. Ne wabakuba. Waba ate bisere bali olino limba lwe bayita sample. Onina yali azze. Yali atandika. Yali atandika butandika. Oina sample ne damage. Neno wabakuba. Naira byatunyumira naye banaye show. Nenda bangabaluba nyimate chipo chetwategeka mu. Mbusimayi chali cha bani omwami wa mita katu. Kato mulogo. Ya sadda ko mwana we msimaje chitunu ne chigano kula. Nagenda atu. Nene bozi bozi bijja rubanyi mama abana abo gabana kutegese show mu chifu. Bagamba ya. Chino chipo la bidi. Binga bajude. Kati bachingamba kera. Ye etino musaje afira musaje ato mwana chitundu chali mokola. Bajja be kunwaya kati lwachi te wankubira. Ochitegera. Osi wangamba ngo je. Anyway, baza. Life osomedde wa obulamu butandika mu kya. Life yange. Sinza kugamba mambo we badde. Oli kuba sambi wa mupira abakulaba bali wa. Banayo manyaka pira nako kankwata jyo. Life yange sija kugamba mambo oba badde mukusereza busereza mbadde mukaserezize ngiri byemu eranga omanyi. Naye nga ebyokusoma ebitabo sinyo just mutwe. Baho. Mutwe gu twabigenda wala sinyo just omutwe guli sharp nyo era mwe tubayita gebuje mmaso nga tuna abagamba nti abayimbi te mwasimanga nawo oyomba era we nasoma we nakoma te wandemesa kuba tune ne Chris Brown naji ulira osegera natuka one ngamba maze nenga watuka awo mtu asolo kuwa contract noji signing ano jitegera Mwaka jibibi singo tubo nyabu njini. Zenga ntunula nyoma nchi enja gala. Tebambu kusa. Chenja gala nchimanyi tebambu kusa. Oluzungu dutu walusoma kakalama. Oluzungu dutu walusoma. Wow. Anyway. Abatulaba kumukutu kwa Uganda Byogere. Omwami ono. Muyimbi muto. Tujja kyogera bwe kityo but is very talented agezaako kubatenga penetrating amungeri emu obendala baza tulina oluyimbo lwasookera ddala lwebayita damage yaman I think abantu tebalutegeera luwonga luwo banayo oluyimbo olwo tebalutegeera nnyo naye era gye luli ku platforms zonna naye nga lwerumu ku luyimba olwandeeta ku basajja bakyali bange ne bandaba nga bagaba naye ogende wagundi laba gundi ono tulaba gundi okimanyi osobola oba akabi Nenga kale nange nchiulira nga ndi wakabi kubanga nga nyina benda aba. Nga nyina abayimbi nange bempulira nenga. Nga akatansobola. I know. Ala akatansobola. Neno sigalango oli mukaka. Ne sigalanga nga sinango ba. I know. Nga sinango. Kasobera necho mu bulamu. Yeah. Nga just nyina sigalanga nkola kye nyina kola ekirungi nga manya amatu g'abantu bajja kirya. Yaman. Kati first comment omuntu gyasoko kuwangotani ko mobali ya kugamba ki. Baneyo manyi ekisibadde kisinga okunzizaamu amaanyi. Manyi tubaddenga eyo nga tukuba bushobo obwereere sajja naga mwana jangu oyitewo okubemu wano nojja naye nga nze banne neewuunya mbayimbi ana abali backstage lwaki nze wenninnya stage ekyamuka nga just ekyo kinzizaamu amaanyi ne ngane ebyadda olumu ngenda ne transport yanziza simulina naye nga nkimanyi bagenda kunfuuwa
Kawane bakufuwa. Nga bagenda kumfuwa. Nenga nchebuza lwachi oli. Lwachi nze change chiri bwechiti. Ngogenze ewaka ovudeyo ngolese yabantu. Kastantu uka jendaze. Manchi manyi shua nino kuda. Shua ze mubera kupaka saa munana. Banangi. Gwechobo manya. Omutima guba endongebe kusika. Noko mwenye buki laka boda. Endongebe kuhita antibuki laka boda. Kujia kuda. Sende ze baso kukufu wa mugula muze nyingi. Luzali kuluhi mba chela za alimeka. Bada ya wali uomu sajia gwe. Wali uomu sajia. Na musa ange yo saidi za... Ntinde yo saidi yo na jere yo lumu. Inye stage ngendu labo musajia ze. Muganga. Ngakuto yeah? Bwe guti. Ngata andiko kasuka. Ngendu tukeko bala Luku milu komero komero komero. Mbuza chari wangi. Angambo yo musajia wa mitadoni oru asa. Yaga ba lukumi. Lukumi, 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 lukumi. Mwakena muna njele zaka gawaga wa msaji ya chiwa avirole. Hey. Na msaji ya mfu obo lukumi ne ngamba. Gambu wali na mmeke uru. Na gambo ba, anti juki la wali vibe wa mburu. Wala kwa hivyo kuimbo kwa chari kwa mganda wa. Oboga wa msaji ya mpama ziko, wa msaji ya mpama ziko. Awa imbi watu kakesea mwana liku stage. Wala ngamba muimbi chi. Ngebati mkoku fuwa asoka jiteka msa u microphone. Asoka nono msende wena mteka. Waliwona abateka waka sowani. Hey. Hey, nateka waka sowani mtekewa. Omsaja ya mfuwa senti. Ande walone chachima ngamba. Nti awaye waluwa wana baba gule mbata. Nga katinga wana atamula nono. Nga yali nazo za transport. Naga anti baza. Kuhuche chizike change. Neku ziri zeba gena kustaji zeba kufuwa. Toku wataku. Eto wala chumide kwa sebo. Na wale mwana alio kagea na kubombali nga achimanyi. Chobo manye zo sente sinu unji gaba. Zo sente ziba za achi. O akubeda wano mabega. Ela kichwa lene dutalo ya linaba na bamba mutambuli lako. Hey. Dutalo sente za agumu liezo tazidia. Ezo kufuwa. Babe era wano. Nena anga simanyi wachi na ye. Ayimba wati kwa sa. Nenda kwa gala nga iba mfuwa. Ngono mwana zimu kwa sene bali. Tazidaba kwa hizo. Nenze vyo nalisi vimanyo msaji amfu wabolu kumi. Nga manyo bamfu ye maziki. Wow. Nenso kandukaye natuke wakaye nenji wawali. Ngendo balamu oba gwali oba jalinge ebiri kasi. Nenga nagenda manyi. Wagenda yikolo wali ogenda Allah. Nagenda ngachi akanyine chinana. Tobi kudde tusanu kwa. Bana ngensa wezimbi eti. Yeah? Na nsonse kayo busonse sindi. Ngendo tuka nengamba banange tuli kuchi. Kwa wageno inamuka sende? Biali edabi ya kuhiri ba msajia wange chali wange DJ yanga mwana tuina yo wano kagundi. Omanyiba kubisa. Ya ino. Wagenda beda waba gago inzo funi lao manager. Biba wemi. Ujango kubemu. Kwa wimanyi mwana abana chomanya banji jebaleo bata wendo. Ya ino. Atenga baina talent banji mgete wali abana abaka vyo tuke no mulia. Nugambo no mwana ngamu lunji na ye. Ngo uli da sobola. Ne just ndoza wane Uganda wafe. Justi abagaga baffe batana tegera bulungi business. Omukisa gusolo okujjawo ku gundi awo ku staging performing omugaga najja. Kisoboka. Kisobokera dalera abayimbi banji benda be banyumya embozi zaabwe nga balaga. Baba jja ku stage. Ba manager baba jja ku stage. Kisobokera dalala. Okay. Era kyemva ngamba nabayimbi abali abatandika nganzi. Justi temu power mulemeze mugulemeza mulemeze mulemeza muyiribe. Mufate. Kati, shuo chijibali wa kusasude kukira gwali mwaka chigu wa gamba nga uvude directing nga wagenze kusasula. Nga kusasude. Wana ingesa kusasula. Kati gwecho manya COVID wa vada atandika hati. Esimu zibade zinyoka. Shuo zinyinji ze saa imba. Hey. Kuoro rimbo ninawe natero ninawe. Shuo zinyinji ze saa imba. Nina soka tambla mu audio. Ya soka kuba audio. Nga nomu imbi tewamulaba nga kona henga. Bogena mu. District sees a phase usimanya hey. wa. Otuke yonga abasajja abakugagwe. Bazo mmanyi gweyogerako. Ngabagamba gomu. Nange mbere no. Ayinza no kugamba anze kenyini nenga tamanyi. Noga wa. Olitukubisa. Eh? Gwe bazo mmanyi. Ya kubaba. Ukuyabwe. Ukuyabwe. Ka ex ba ex bange. Bekole bintu za sibaina ko buzimu. Tuni najiba wa. So COVID akuyingidde. COVID yanyingira. Neso kantiam. Na ate ere badenga blessings. Sibadenga blessings. Kanzi kakane kansalo muliro teri yango ba. I know. Teri yango ba bantu bacha chenko la bacha agala.
video twali tu shootings au tu shootings video au tugendo laba manager jukira twa kajana eta azaya gale neta na kitegera nyo chetukola chi just singa ulira omwana no baba mutandiko aina cha subira kokola nitugambo manyi soketu swamemu lockdown ile ya soka nitugaa tuswamemu tetuta video ya onina tulinde batete mwa ku bintu baba batata mwa tutegeko kusumulula tuti banaye yokubirine ko mawo nge simu erazizemo kunyoka manye labi badde na magezi nga bakubira akasimu bagamba nogenda nokuba ngomuzi yango security tight security che security tight isa yone wajikuba twakuba mu kawo twakuba mu twaisa isa mu kera security nga wendi ngwe kakalamu chobo manya sawe no musajja natujja kengalo bwati natuga ah obo yiseo baba ina che batugamba baba te baina che batugamba anyway yaba nensa baba tulowoze kati onina ekomye ku feze yo kubiri era tubade tujana ku government olima olinzo kusinga amanyi no ngambo otya ngeri chi nze ndaba lu penetrate nze nyo lususi nenga gomanyi guno mutwe guno luko maulutya munange twali awo nga tugamba video tujiseyo tuto luyimbo olulala tutekeyawo video tuto luyimbo olulala kale ngeri video ya kuba badde bajibanja social media ko inbox abantu bakubiranga video eringa neye banna naga negwe buli sawo gamba video eri YouTube ne bakomentinga nenga banna manager tujitekeyo just tutekeyo luyimbo olulala munange wiki game emabega 2 weeks back tuteka video ku YouTube tujiteka ku TV yao bandi ku TikTok huko manyi TikTok ya kubye nelisati namulabya ngande agenda etambulira bandi huko nga njiteka yo nsoka njiteka yo huko ku kuolo yange ku TikTok nga bantu ba tebajja nnyo kati waliwo gayo baye wizi pro ngendo laba atadde the same thing chentadeyo nenga wandiseko ba ex bange bonna bafa choka nanchirabye 1 hour like 1 hour back ngendo laba trending abantu bali kola ye ne ngambe yange bakola challenge bakola challenge ne ngambe yange chichi nenzidayo muyange ne ngamba akagambo nenso kanzi zayo ka video akala kaline nkajjayo nente kako nange munda chikaga kwaliko video abakakolera aba using sa soundi wanga abakoza soundi wa nga balinga mu bibiri muda chikangaga abiri following ngendo okudde wole yasosotekayo ngomuyisiza nga tayo manyi jalaga nga ali wala nnyo ngendo laba abantu challenge abantu bana betutya ogendo laba abana bakoze bashira bani abana bataddeyo esimu tezitandi sonyoka ate bakuzemu WhatsApp ogabane namba wati gwe yeperetereza nawe ulida rozo solo bula wane Kampala ngo ngojirino rozo solo bula omwana akugamba omwana ulida ulizo omwana akubuza akugabaza nomubuza gwani tinze gundi te namba yange wajijiwa shia goloze nyamba esoro kumu naenze muganda ngene ne namba yange jisigaba iraze nyi namba ezimuze nina ero mtu agira kukula kwa esi tubadde bayiri bingo mtu wakuwa business yama tosola gana business oli akubira chali we gundi oina ku namba ya gundi nyina gundi no namuga nyina business neno nga ayagala ali mumbozi nyamku kakasoba iinze mwe bilinga basibira ko sente iyo jibali nze muline namba yenjirina nali okaji kuba wamasiye gwe babere era naga bazabaza nakuita na manyo tiro itaba ye kati impa sente zani nga basibye sente so luko mawo wano mukaseera kano abana ata niko lukola mu challenge ngendo kabira ko ku YouTube yo ya baza music ya nga ndaba utadde video 2 weeks nga tekola bulungi kati kano wasara mu natema mu video mwenyini just nentekayo akantu katono nnyo bwe kati abana ne bakoleza TikTok yo naye abana anti mayi munsi muno buli omayi nayo ba XB ebya ddala ate munsi muno olabya ddala ngo omuntu waliwo abana abagende ebwerwe
Mwumana ya vawa nunga siya anjirile nyo. Na ya gena la tuke wazibela fruto wazibela chi. Na mutufu na gena kutagi ya muna gava eksiba ngebo naba wafu mchima ni kukuzimba. Noga chichichi. Mwumana ya anjirile. Habana manjirile buwe. Mwumana nyumbe Yerusa. Chofola mwumana lukukuborima ni luku ingira mwumutima. Noga renga achari mula mujendi. Oshitegera. So. Baza. Ile chibuzo chemba denya alo kubuza. Nuri imba uloza lugena kule kawa. Specifically, interview imba denya gareta mbule kuri imbo ulo nina. Ulu imba ulo, no? Luge ufuse nsonga tenda ba. Masajia wange njagala tugateko. Already? Nange just walo biendi ulaba ngangambabane mkama angawa amai. Masajia betuti ya bayi. Balaba wechi ntubachi agande. Uli imba balu tande yoba postize kuolziza we. Kale nga bageza ako. Okuongira yu. Ugamba abantu. Mulengere ku musajja ono, mumuwe ku ki, mumuwe ku matu. Balabye wana abasajja abadde batekayo ne bakyali bange ba producer, producer Ronnie yakola oluyimba. Ronnie yalukola? Ronnie producer. Kugaga meleyo yakola oluyimba. Ngagezaako. Ngolaba posti eno ogisomanga akutaddeyo. Ne mutufu n'osoma posti ngolaba bambi. Ayaayaana alabenga. Oyitawo. Ngakulaba yaman. Ayagalo. Ogende kuleve dako ba anko Jeff Chiwa. Jeff Chiwa na yate kayo. Na yantadeyo. Yantadeyo. Just nenga. Nganevu za mukama angawa amanyi. Banabasaji wa amanyi gwe. Tupade tujaronga ma MTV na yo yatadeyo MTV. MTV Base Uganda. Yatadeyo. Nibo naba atadeyo. Olimba luli trendi inga. Nze wa. Ngende yo kuzishazamu zinenga abane. Ejo nalabye. Ngawali ya bantuwe bati. Katateba nubawa vudewa. iTunes. Kaneye yomu tulese. Spotify. Tukirize yomu tulese. Tuwa hitu wabali nye mugati kwa YouTube. Awana na awana bapina wabali nye kunyonyi kati. Bashe ya lingu obwana. Mwari mtuli yako obwana. Ne kati. Ne kakati awana na wabagaya. Kati kolemi kutu jafogo. Huli hawa ngakana kazi. Kukuteka mwinyonyi. Mwari mchi agame kakoba baza. Temuagira waga yote mwagira chama. Aba imi katebogira vyama. Bali nye wate nyonyi. Bazi mbabate mnyumba. Bakula bati. Ngola bata kumashwe zili yao. Mengo obo anu obo. Ana wabali njide mbogati. Obo anu obo. Neka te yo. Kusiju yako simu. Ezo zisipisi mai Spotify na mwezetu wakiriza mtulesi. Mwete omanya wanoetulaga. Wanoetulaga. Omuziki gulimu. Kwa zemu. Kutambu. Technology. I know. Technology. Kati enamba ya simu gira jigaba. Enamba ya simu. Ngenda bawe namba ya simu ya manager wangu. E bawe. Enamba ya simu ya manager wangu. Eri 70 satwe mirundi ena 10 anamu 3. Tudemu katono. 070 satwe mirundi ena 10 anamu 3. Bamuita manager nuwa nuwa management. Nuwa management. Wasala u. Kukusala u ntia. Nufuna yu mtu umu. Toja nyo. Tontu wala nyo. Nese kulaba. Gwesewo manya. Sebo, te wali nyo msango kwa ziza. Era si msango, ni musajja. Ni musajja na ye. Bili edabi ya musajja. Minu bintu bya akasajja kano. Na ya akasajja kano. Muti ya tuwa nyavo nyanyo. Baby. Chiri chitia. Kala mwaga tufu gaspi. Wadraki. Imuwa uwebulu wa debu wa mwebo kubu baluma. Nenda. Nenda. Obele yono mwana waba ndiye yo. Tiba kumanyi wawe kakala muna kusudia. Mwagere. Mwagere. Inonga. Tiba kumanyi wawe. Nchesi munevu gasebo. Sebo. Ebi ebi viri. To ina kukena kulete wabi viri wanumaka. Neba nete mtu tia nyo. Tetu ina uzimba nangi. Zino justi. Tuino machinga ne. Osegera tuino machinga ne milimo je tukola. Nenga te tuina buzibute mtu. Ate tuliba filika. Osoma Bible. Walola beko Bible we gamba. Awo Yesu ne bamutwala munasale enviri. Kale, mwe banyuma dala kuba tega mutulaba. Msajja wango no baza. Nina story je siku jem. Ni madeni ne nsonga. Nina story je madeni yagale ye mabega yobulamu wengeje bade butambula. Na yeye tujja jukola oluvanyima ngo liimba no luiseo. Specifically madenzi ze kwagala. Ateka lugenda itawo. Madenya ala tukwate ku luimba luno. Katonda akuteremu obwangu. Amina. Mitewo ense erongero lumanya bakwagale. Emyaka sitigenze nnyo okubeeranga omuntu agamba nti ayagira alindako.
banaye tuchali banaye banwena mwena abajira ati waliwa abana mwana solo mwana solo kugamba laga anti obudde buchali agira alinda ku tanaba kuyitawo inaye tuchali nnyo basajjo balaba kuba hitinga lwa kubanze ndaba naje kobye wajikubye uliranga naje kubye banna ndi mugumu just bana abatabamba mtu wa matu mtu wa just anna awo ngwera likiride ko kati kubalansinga kubalansinga tutya ensawo ne linya choba adega anti te kusinga amanyi je bujja ensawo management yange ne timu yange nga we bali te tusobola lemererwa kubera fetu abitandika tuino bimala I know tuino bimala mpuliranga tujja bimala atera kubanga ateje tuvudde wala I know kale bade njagala kubelanga mbuza ko kubana abakola bu challenge mu ngeri emwe bendala abagadde nnyo baza no musajja wange byaddala musajja wange yali ampaddeko nali mututeko ko kushone simu ya de 10 nenga ate yandi badde agwana okuba atenga ayimba rather nga asasulwa so muongero muwagira nange nalabye nga kyensobola okukolera ka audience kanga katono tona ka online kakugattireko abantu muongero bawa social media platforms bamanyi social media platforms zange zonna mugenda bugenzo wandikemo baza music Instagram TikTok YouTube ya buli wamu baza music baza wandika BAZA nobukawo ka space no wandika BAZA nobukawo ka space no tekawo music buli wamu Facebook Twitter buli wamu wonagwe tekamu just baza music tuba tuli bulambala kuba gugwa onzijukiranga banange mugendo funa buli wamu ndatwakuba sho mugendo funa anafumba weddala kati tutaddewo omwaganya sema mukama wangu nzijukiranga banange tulinyange nyonyiro no wera nyiro kunde tayeti kati musajja wangu mugama mutumira chiwamani chiwamani ati mune yafuka ambasada wa mwengi ambasada wa wachale nga chaga mikako ali mukufunda mwenge ali muzina ali yo yo ako tuwe ku milimo ako abwa ambasada abu aba madirati ne chiku abasajja bakuba nembuto ziri eno naye bakuwe batu wetu joge wakati ze walo eligune jwa kubeya ne mbira byange ya damage nenda bango solo okutambula bulungi mukalango ngo mtu akwa descende za kalango oyine ebigambe bisobola okufitinga mu bana embisobolera dalabyo na era wali eyo boyagala kalango ko boyagala chi endorsement deals ezo muzimpe ze bisobola gugwa buli mbera yo na gugwa alewe yaman basatu abo batumireko bane mbatumiddeko management yange manager Nuwa Juma promoter manager Swati msajja wanga nkube chikumba ono wagunde wa Viper Ranking msajja oyo naye gola boyo msajja aliro fit nyo just yanjagala nyo era mberera wamberedde mu bintu bingi nga ngamba wano baza kolamboti wano kolamboti yama ne msajja wanga nyambaza bamuita Bonili Collections ha ya mdeto kubanga ndi fresh bana yeno naye kan mire fresh ah refresh kubanga lero ndi mu weekend nandi adde mbalaga wasi mpira gwawe naye ze sebo mukamange waze kujoga joga kujoga mbitege naye nina mukazi nange no muntu anyamba za sebo tozimbirawo mutima mutumire nange nkuwadde awabiti squad collection sebo ya twamba ze ni camera personi wange rasawe ne bintu babitika babileta manyi umukula manyi bwanga pita fresh kasawa dede tata dede abana nange wano wenjogera wano wange I know mpozi ntumide kone mami wange mami wange aliye wafe mkoma nsimbi jali ne daddy wange jali mkoma nsimbi masakada atawe mekwa bijambia teliamu lesi bane bijambia enane kanyongero sabamu kama tebitukeyo kubanga bane mukazi namusubiza nemba subiza kijatuka kijatuka osegera na esala abijambia mulindeko mugira mugendeke walala mugendeyo event nam bagende Afghanistan banaye bagendeyo fe wanote tubyagale naye ngamba uliza bazadde bange era mbagala nyate ban support kuvadde one wetu watelako manyi watya nnyo bino biri ozanga ndaye wa moda ye wa moda banda banganga talent mweli ne bagamba mwana tanywa mwenge mwana simu wala baze nateka mtu asika kubo mu mtu abali batama nimbaga akula mundeke ikalange nyimeko ho bali batami nimbaga otandi se bichi ebiyo kati olugwazi siba nanga tetu ina buzibu just tulinga mwera era just bino bireme bakanga kanga anyway twagala basibulira wano
nga wemba subiza anti baza nina story jesimu jemu rwenso nga njagala sagala bita bula nnyo kasoka tumuwo mukisa katonda mwado mukisa agukozese aisewe echo chasolo kupate nga ayisao anti abantu baganye story ze nnaku zilina chimwa amazi ezo na ade bane baagala ebi baagala obulira bane nkubona abona mama wange namusubiza lenyu ebi byo baddo tandise ne kati we nabitandika te olimba rujja kufa era tojja nnyo tuko Tugendelewa no vibe very high. X musibule. Onina by baza baza. X musibule. Fetu inatune ya Kampala. X musibule. Ba X oba jebali. Hey. Oba nalinimba. Na, Wemba jemuli. Kajambo. Rabwe. Kajambo. Weba fo imizimu eja nancha. Nejidirao. Nange mvawala. Akume. Mwachisa tisa. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.